okutuuka essaawa ya leero oba ku jjuma ya leero nga tukyali balamu. Hadhihi ni'matun azima, ekyo kyengera ekyamaanyi baddu ba Allah kitutalina kubeera nga tubuusa amaaso mu byengera bitulina okubeera nga twebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Nga bwe muwulidde example gye batuwadde Allah omuddu gwejuludde nga tuyingira oba mu Ramadan nga tuyingira Allah ye teyamusobozesezza naye ffe weetuli alhamdulillahi rabbil alamin. Simaanyi gaffe si pulaani zaffe nti nnyingi era sikwagala kwaffe nti kwetuli. So baganda bange bakadde bange kitukakatako bukakasa okubeera nga tutyani tutya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga tuli mwezi gwa Ramadan ne Allah bwe yali atujjukiza ku kigambo kusiiba aya gyetandikira ne gyekoma n'atugamba nti la'allakum tattaqun ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Okusiiba Allah yakutulalikako wa huwa rukun min arkanil islam, naye nga mpaji muki mu mpaji z'eddiini yaffe y'obusiraamu. Ng'owekitiibwa omubaka wa Allah sallallahu alayhi wasallam yagamba buniya al-islam ala khams, ddiini y'obusiraamu gye tusoma Allah gye yatusiimira yazimbibwa ku mpaji meka? Erina empaji 5 naye mwezi empaji 5 n'atugamba nti osoomu Ramadan n'okusiiba ki mwezi gwa Ramadan. Baganda bange bakkiriza ebyokusiiba byo bingi, naye nze sigenda kubeera nga okujjukanya kwange sigenda kubeera nga nkola ki nga nzijukiza ku kusiiba munansonyiwa yadde ensonga yange nnafu naye mujja kunsonyiwa biidhni rahman era ngenda gibabuulira. Newankubadde nga mulina mmwe obujulizi obugamba nti fakulli makan bwe bujulizi bwe mulina mmwe kyandibadde kirungi nti Sheikh Abdulbas kigambo ekyo ekivunudde otya bwokimaze nayo kimalireyo ddala kifo kirina ebyogerwa ebiseera jazakallah khair nti olaba nti kyandibadde kirungi tubeera nga tojjukanya ku Ramadan alhamdulillahi rabbil alamin. Ala kulli hali ku mbeera yonna eriwo tewali buzibu. Ensonga yange nti juma yaggwa Sheikh yali annonze mbeewo kwabo bagenda okujjukiza abaddu ba Allah, naye olw'embeera yaliwo era saakola ki saasobola. Nze omusomo gwange neŋŋamba nja gwongerayo insha Allah nteeke ku jjuma eno newankubadde tujja kuba mwezi gwaki wa Ramadan. Ensonga yange yeeyo, naye nga yinza okuba nga baganda bange bwentu bwentegese insha Allah olw'okubeera nti ebyokwejjukizaako bingi mu ddiini yaffe y'obusiraamu. Era omwezi gwa Ramadan gwonna gugenda kubeera nga batujjukiza nnyo ku bikwatagana n'okusiiba. So embeera yonna alhamdulillah twebaza Allah nti alhamdulillah rabbil alamin. Baganda bange okujjukiza kwange okw'olwaleero waliwo edduwa esomwa qabla salam, oluvannyuma okubeera nga tunakola ki tunaba kutoola salaamu ndettahiya nga tuli miki mu swala netubeera nga tusoma tahiya gyekomekereza edduwa nnyingi nnyo ezisomwa
naye waliwo dduwa egamba nti allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Edduwa eyo mbaka sallallahu alayhi wa sallama yali ajogerako makulu ga hadisi yagamba matini ga hadisi sijina naye makulu ga hadisi mbaka sallallahu alayhi wasallam yagamba cyandi badde kirungi omuntu obutava mu swala gatakoze eki takoze isti'adha mu bintu bina sheku malwa bili bitano. Allahumma inni a'udhu bika min adhab jahannam bili bitano bino ba bitano. Ebintu ebyo kugamba nti owekitiibwa mbaka sallallahu alayhi wasallam yatukubiriza si kishandi badde kirungi omuntu okuva mu swala nga teyekingiriza obanga tasabye Allah kumukingiriza kumuwonya ebintu bina ebyo baddu ba Allah. Ekimu kubyo Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabr. Allah wekitiibwa nkusaba nekingiriza gyoli nsaba omponi ebimu kuki ku bibonerezo ebyaki ebya jahannama oba ebibonerezo ebiri mu jahannama oba onkingirize byonna byonna ebikwatana naki n'omuliro jahannama. Kitegedde ngedwa bwegenda nemwe ebyo ebintu byonna ebina bw'oba otegese emisomo kwegamba mingi bw'oba oyogedde n'ogamba tugenda kusoma ku azab jahannama n'otandika okuseebika biba bingi badwaawo. Bw'oba osazeewo ogamba nti tusome ku azabul qabr ku bibonezo byaki by'omukabuli n'omusomo mugaze ebintu bingi badwaawo. So hadithi eyo tujja gyetegereza oba bwe tunaba tuzzeeyo bamashekhe mwongere okukola omuraja ku hadithi eyo naffe bamustami'una twongere okubuuza bamashekhe baffe nti abange kiki kigendererwa kikugamba bongere okututemera baddu ba Allah. Naye nze nsazeewo leero oba nnonze twogere ku kigambo ekiyitibwa Allahumma inni a'udhu bika min adhab jahannama. Ayi Allah wekitiibwa nkusaba ontaasi oba nekingiriza gyoli okumponyaki ebibonerezo bya jahannama. Lwaki? Nsonga nyingi baddu wa Allah. Jahannama bimu ku bitonde bya Allah ebyomutawaana ebitasobola kubeera nga bigumiikirizikika, kyotasobola kubeera nga kugamba nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatunyonyola muri jahannama n'obuzibu bwagwo kyova olabanga owekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugamba si kirungi omuntu kuva mu swala nga towekingiriza ensonga ebaddu wa Allah kubanga erimu ebintu bingi baddu wa Allah. Erimu ebintu bingi, mulimu okwogera, mulimu ki nga Allah subhanahu wa ta'ala watugamba mu Qur'ani ayigamba etya billahi minash shaitanir rajim yawma naqulu li jahannam hal la ahad na'am wa taqul ayanga bwirwa Allah kugamba olunaku Allah ekitiibwa lwagenda okugamba ekitiibwa kidde Allah subhanahu wa ta'ala niwankwadde mmwe abasumba nahawi we muli olemi utegeera bulungi yawma naqulu olunaku lekugenda okukola ki okugamba ne Allah bwatyo Allah eyo lafzi Allah yagikozesa naye nga lafzi ya Sheikh eyo lita'zim nafsi Allah subhanahu wa ta'ala kola ki kwewa kitiibwa nga omugenyi bwajje waka n'okozesa ekigambo kigamba nti koze ki tusanyusa okukulaba ate no bwabeera nga kugamba si munene mugenyi ga si munene nnyo
muno kapuo musagasa bw'abaza ogamba oti nsanyusa okulaba olaba naye bw'abanga muntu azzenga muzito obanga mugenyi kwegamba tatera kujjawuwo totera kukozesa kigambo nsanyusa okulaba kwegamba wessaamu enjogera y'ekitiibwa tusanyusa okulaba naye ngaoki ezo example kwegamba zijja mangu mu magezi gaffe n'olwensonga eyo kyetubaddeko nti Allah w'ekitiibwa subhanahu wa ta'ala enjogera ya Allah eyo yakwewa kitiibwa nga ye Allah subhanahu wa ta'ala naye agamba nti lunaku tugenda okugamba jahannama nti ojjudde olifuulwa ojjudde kwegamba naye nga weebuuza jjudde ki omuliro Allah agenda gubuuza nti ojjudde watakulu gugambe gutya guddemu gugambe gwanukule Allah gumubuuzi lafdhul istifham kugamba njogera yaki eringa ebuuza hal min mazid ay Allah wekitiibwa Allah wange waliyoko kuki waliyoko kunyongeza bwetugenda wali kulya ku mulira ebifo bingi mulira gyetulira emmere omuceere biki ebyo naye n'atamanyi Luwarabu oba oli agamba nti wa ziyada okitegedde niwaba mupya kyakitegeera ziyada kitegeeza ki olinayo ennyongeza ayi Allah w'ekitiibwa olinayo ennyongeza ejja kubayo abaddu ba Allah abajemba nakyova olaba nga tusaba Allah tukingize bannange baddu ba Allah hadisi mbaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begamba twekingiza ebintu bina batonda bakuva mu swala bannange kintu kikulu nnyo baddu ba Allah kinaaba kitanga jahannama abuuza nti wali ennyongeza naye nga oba oli awo ng'ennyongeza ogenda kubeera muki mwawo baddu ba Allah so tusaba Allah w'ekitiibwa atukingirize kubanga ebigambo si byangu nnyo bijja kuba bizibu nnyo baddu ba Allah era ebimu ku bibonerezo bya jahannama mulimu mugenda kubeeramu ennyonta olw'okubeera nti ebbugumu egamba ku extent gyotasobola kuligeraageranya n'ekintu kyonna n'ebbugumu lyonna lye wali olabye n'ebbugumu lyonna lye wali owulidde abaddu abagenda okubeera mu muliro lazima bajja kubeera nga beetaaga amazzi bajja kubeera bayonta ekisuukirwako ddala gambe nti edduwa egamba min adhab jahannama Allah nkingiriza ebibonerezo byo jahannama yennyini kitegeeza ng'omujje kujenerale nti tabu naye ate jjo munda mwennyini mulimu ki mulimu ebibonerezo ebimu ku byo abantu bagenda kwetaaga ebyokunywa olw'obuyitirivu bwaki bw'ennyonta olw'obuyitirivu okubeera nti weetaaga byokunywa nga Allah subhanahu wa ta'ala watugamba nti waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy buli kintu kyonna ekirina obulamu twakitonda nga tukijja mu ki mu mazzi abantu bagenda kwetaaga amazzi olw'ekigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala ekigamba a'udhu billahi minash shaitani rajim wanada ashabu an-nar ashabul janna naam wanada ashabu an-nar ashabul janna muganda kagame tekoli ulidde wanada ashabu an-nar ashabul janna olivunudde otya ggwe tegeerayo abaddu abagenda okubeera muki mu muliro wanada ashabu an-nar ashabul janna otegedde abawuli ashabu an-nar ashabul janna abantu abagenda okubeera mu muliro bagenda kukoowoola abantu abagenda okubeera muki mu jjana nga babagamba ki nga babagamba
an afiidhu alayna min almaa, abange mutufunire kuki, mutufunire ku mazzi naye tuli bubi. Amazzi si kyakuzanya baddu ba Allah. Laki nafu nti mumuwangalya wano mu nsi erina sizoni y'omusana nga mungi, newankubadde tuwangalira mu nsi nga erina omusana mungi kitegeeza ebbugu mulingi, naye bw'ogenda otematema emirimu gyaffe gye tukola nsuubira nti omusana situguulya kyeki baddu ba Allah. Mulimu abavuzi ba takisi, alhamdulillah barakallahu fikum. Mulimu abakola mu zimol, alhamdulillah barakallahu fikum. Mulimu ababeera mu butale nga balinze bakasitoma awe sharqa luddawa, barakallahu fikum. Mulimu n'abakola mu makonteyina, barakallahu fikum. Fenna tuli awo, naye mulowooza ani asinga okuwulira ebbugumu okusingako? Yadde fenna tuli mu nsi emanyikiddwa sizoni yayo nti waliwo omusana nga guli ki gw'amaanyi. Fenna tuli kuba tuba tunyumirwa musana mungi, musana mungi. Naye mulowooza ani asinga okuwulira omusana mu abo bonna kategori z'abantu ezo zonna? Konteyina baddu wa Allah, omusana gambugu muli kuyitirirako. Bangi mummwe temukola mu makonteyina naye mumanyi ebikwatana n'amakonteyina olw'ebbanga limumaze, full experience gye mulina. Oli ayingirayo buyingizi kulaba ngeri gye bamubazeemu bintu bye, eddakiika nga 5 n'agamba abaana kugamba nga ayanakola ki kuddukayo mu konteyina, era avaayo ng'asaasira omwana ono ali muki, agamba omutuufu omuntu ono awangaala atya. Kwegamba ebbugu muwulira nga lingi, weetaaga okunywa buli kaseera. N'embeera endala nyingi tuwangala mu nsi ng'efaananako bwetyo, naye tosobola gigeraageranya na mbeera eya kiyama, omuntu gy'agenda okubeera mu muliro nga yeetaaga ebyokunywa. Olw'etteeka lino tulabye wanaada ashabu nnar ashabu ljanna an afiidhu alayna min almaai. Abanga abali mu jjana embeera tuyinze dda, tuli bubi. Awalan mutufunire ku mazzi, naye embeera ki? Tuli bubi, mutufunire ku mazzi tunyweko. Bali muki? Bali mu muliro jahannama mwe bali, balajana baagala ki? Baagala mazzi. Au mimma razaqakumullah, kale amazzi oba amazzi temulina mazzi, mutuwe ebimu ku ebyo Allah byakoze eki, byabawadde bye muliko. Oba muyinza okupatugambe nti amazzi gayinza okuba tegaliiwo, bayinza okuba banywa juisi, bayinza okuba banywa soda, bayinza okuba banywa, kubanga ejjana ya Allah erimu eki, erimu ebintu bingi baddu baabwe. Mu birungi bya Allah bingi nnyo, nga obusiraamu obutusomesa nti mulimu ebintu by'oyinza okufumiitiriza oba olyawo nga bijja mu magezi go. Ne wabaawo n'ebintu gamba ku extent nga tebisobola kukola ki, kujja mu magezi go, byonna mu birungi bya Allah subhanahu wa ta'ala. Kandi bano mukulaajana ennyo bajja gamba oba amazzi tewali, kale mukole ki? Mubeeko bimutuwa mu ebyo Allah namwe byakoze ki, bakakasa nti balabika bali bulungi abantu abo. Kitegedde? Naye mukole ki? Mubeeko bimutufunira kubanga embeera ki nzibu. Kyova olaba nga Omubaka sallallahu alaihi wasallam agambye nti tubanga mu swala nga tokoze eki, nga toweekingiriza bintu bimeka, bintu ebyo ebina oba 5, ng'ekimu ku byo min adhabi jahannam. Abaddu bajja genda maaso nga balaajana bwe batyo, ibaara yaabwe mugirabye oba tugirabye, baagala ki? Baagala mazzi. Amazzi kale tugabeeko. Abangi oba wayinza okubaawo ebirala mu ebyo, oba oliawo bikole ki? Bikakkanye embeera mwe tukola ki? Mwe tuli. Bali bayamba baddu ba Allah. Naam?
mukulu wange Sheikh Abbas waliwo obuyambi bwetusuubiraawo nti oba oliawo mubufunze Allah subhanahu wa ta'ala atunyonyola nga mumbeera ebyo egy'okubaawo qaalu bagenda kuddamu bagambe baani abagenda okuddamu bagamba reply eno yabaani abo abali mu jjanna bagenda bagamba inna allaha harramahuma ala alkafirin. Allah yakola ki bino bye tuliko kituufu tulina embeera gye tulimu nga we are enjoying tulina embeera gye tulimu nga masha Allah tukola ki Allah wagenda bagamba nti abantu bagenda kuyingira ejjana bamalayika bagenda bagamba nti ayanjire bagamba nga bamalayika babakulisa embeera gye babaddemu mu bulamu bw'ensi kulu salaamu alaikum tibtum shaka aya gamta naam ekika kasanti bagenda kusasulwa abantu b'omujjana alhamdulillah Allah tusaba tujjana ya rabbi inshallah naye ebyo byonna bagenda okubeeramu nga basanyuka basasulwa mu mbeera y'essanyu ekika ekyawaggulu ne bano bajja naye abantu balaka bali bulungi naye reply yabwe tugirabye bagenda bagamba inna allaha mazima Allah wekitiibwa yakola ki bino bye tuliko bye tulya bye tunywa n'embeera endala nga nnungi insha allahu tabaraka wa taala haramun alaikum Allah tikikola ki kiri haramun tekikirizibwa kubeera nga tulina kyetukola ki olowooza embeera eneereeta bano baabo kubanga nabo bantu bannammwe tolowooza nti bw'obeera omugagga ng'ono mwavu kikujjako embeera yaki ey'obuntu ng'obwo shakhsiya embeera yaki y'obuntu tosobola kuvawo afrika leo kitegeeza abantu bali bye beetaaga nammwe mukola ki embeera ey'obuntu nammwe muyina embeera kwegamba ebagatta nga mmwe mwena naye olw'okuba nti kiyama erina ebyayo kati bino bifuuse haramu eri baani eri bannaffe naye olowooza kinaaba kitya abadduwa n'olwensonga badduwa Allah edduwa tuli ku kigambo edduwa egamba nti Allah kubanga musalanga kujjako ng'okoze ki nga weekingiriza Allah akuwonye oba akutaase ebintu ebyo naye ebintu ebyo mwe muli n'ekigambo ekigamba min adhabi jahannama Allah nkingiriza ebintu ebimu jahannama naye Allah subhanahu wa ta'ala agenda mu maaso n'atunyonnyola abamu ku abo abantu abayinza okubeera mu mbeera eyo alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'ban wa ghurratuhum alhayati dunya abantu abo be babawangalanga mu nsi ng'eddiini yaabwe bali abakafiri tubalabye nti Allah bali bagenda bagamba nti bino byazizibwa kuki ku bantu bonna abavudde mu nsi lam yu'min billahi wahda bavudde mu nsi nga baganye okukakasa nti Allah aliki eyo shiwaddiyo baddu ba Allah muntu bwavanga mu nsi nga takkiriza nti Allah ali omu temulimu kugenda mu masala oba oli awo mangi ate kujjako nga gundi tata wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omuto jajja tata omuto ebibyo ebyo nga bitusomne bino ebisigadde bino abantu nga bavudde mu duniya sigamba nti naye agenda kukola ki naye kwegamba ye aliko embeera yaki enjawulo naye kyenkugamba nti muntu yenna kubanga oyinza okukulira n'ogamba nti ate batugamba nti ate tata wa nabbi sallallahu alaihi wasallam ye wanjawulo naye enjawulo ye era olaba nti eri karibu naki n'okubeera nti ali muki kakati bujulizi bulaga nti omuntu yenna bwava mu nsi nga talina shahada g'omuliro n'amuteeka omulala abamu abo beba abantu abafuula eddiini yaabwe bigambanga lahawan wa la'aban bigambanga ki zonna ddiini tukitwalira awo kwegambanga
olaba nti bigamba ng'eddiini okugitwala nga after all ndi musajja musiraamu naye ndaba nga bintu byaffe tebitegekeka bulungi kugamba kusiiba tebalina deeti egamba nti batugenda kusiiba lunaku bweru nze nange byansobye kugamba ki byansobye tebiryawo naye bali abasajja balina puroguramu yawe lunaku z'omwezi nga 2 oba 25 oba ki Europa bali sidda kugamba ebyabwe eddiini eyo togimanyi otuuse ne ku accident ekola ki eyogera ebintu ebiryawo bitali bya buvunaanyizibwa mu ddiini kwegamba abantu abali mu ddiini ng'eddiini yammwe oba eddiini nga abantu bagitwalanga mu ngeri ya kusaaga mu ngeri ya lubalaato mu ngeri buzannyo kiri awo zonna eddiini Afrika nkiki kitegedde waliwo embeera ebaawo n'olaba ng'omuntu aleese ekigambo nti zonna ki naye nga obusiraamu ddiini ya Allah n'ebigenderwamu byonna ebyo yeetaaga abantu koleki byonna nga tusoma tutegere obusiraamu bwaffe baddu ba Allah bugane kubuzibwabuzibwa na bintu bitali bya buvunaanyizibwa mu ddiini omuntu ajja gambe nti tufaayo bw'obanga olemereddwa okukola etteeka mu busiraamu bw'oba olemereddwa gatizi waffe eri olemereddwa kutuukiriza tteeka lya Allah naye toobeeranga mu kategorera abantu ng'oli awo nga naawe oli awo kola ki ogamba nti after all kwegamba nga eddiini ya Allah beera munywevu ku ddiini ya Allah obeere nga oli musajja ngoga nti ddiini okujeeja bintu by'okujeeja jeeja ebyo eddiini naawe n'obeera nga oli mumativu nabyo oba oli musanyufu nabyo gezanga waliwo bakomedian e Uganda eyo bazanyazanya ebintu byabwe genda okulaba oli nga aleseemu eddiini azanyizanya ebintu ku ddiini ya Allah okitegeera ate muyinza okuba nga mulimu abaki abasiraamu ogenda okulaba nga basesaamusajja usika ki akhiri omusajja ayogedde ekigambo ku ddiini ya Allah tosobola kuwuliramu kwegamba tosobola kuwuliramu nti bagiyita bati kunyiiga mulanga musajja ayogedde ekigambo naye nga naawe oli awo mutudde munyumirwa ali ku ddiini ya Allah naawe onyumirwa kati gwe etteeka lino linaakuleka waggulu baddu ba Allah linaakuleka waggulu abo abafuula eddiini yaabwe nga bo bakola ki tali awo musajja ali ku ddiini ya Allah ajolonga akola atya simanyi amanya agogedde nga bw'ayagala biki biki oyo naawe omusiraamu oli naawe n'olaba nga musajja aseetinze komedi bw'abadde mulungi nnyo baddu ba Allah so baddu ba Allah twegendereze ebintu ebyo n'okubeera nti obulamu bw'edduniya wagarathum alhayat n'okubeera nga obulamu bw'edduniya tebutujjanga ne butwaliriza okubeera nga tuva ku ki ddiini ya Allah oba okubeera nga tuva ku mustawa ogwo Allah subhanahu wa ta'ala gwakola ki gwatwagalako baddu ba Allah ayati nyingi nnyo baddu ba Allah nga zoogera ku mbeera egenda okubeera ku yaumul qiyama naye olw'obudde bye tunaasobola okulaba bitujja okubeera nga tuba baddu ba Allah naam mu jahannamu omwo oba mu muliro ogwo ma fiha alhayat wala maut temuliimu bulamu ate temuliimu ki temuliimu kufa ate temuliimu ki bulamu nga Allah watugamba thumma la yamutu fiha wala yahya kubanga omuntu bw'otuuka mu mbeera waliwo embeera ekutuukako omuddu oba olwaziza mulwadde ng'oyo oba afunye accident ng'eyo kugamba embeera ye bw'omutunuulira omuntu n'agaana gamba omusajja singa oba singa akoze ki singa oba afudde eyo embeera mutuwanga baddu ba Allah kyokubeera nti eri haramu waliwo enjoga etakkirizibwa mu busiraamu kubeera ng'omala gwogera naye gye tukola ki gye tuwangaaliramu abaddu mutwalwadde waliwo endwadde ez'ekyo oba olaba ngaomubaka sallallahu alaihi wasallam yatuyigiriza mu hadisi ze n'atugamba waliwo edduwa egamba allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljuzami wa min sayyi wal asqam au kama qala sallallahu alaihi wasallam duwe yusaba Allah akutaasi okulwala shekhe ekigambo kifuna bati ekyo
Allahumma inni a'udhuka min al-jununi wal-idham min sayyi al-asqam. Allah mtaasa obulwadde bw'eddalu kubeera ng'omuntu mulalu byetusaba Allah tumusaba atukingiza okubeera nga tubeera abaki abalalu. Judhami sefa shishisha al-judhami obulwadde bwaki bwebwegengeebwa kugamba obulwadde nga skin disease obulwadde nga oba oli awo nga si bulungi baddu Allah. Naye mu byonna ebyo byatuyigiza okubeera nga Allah atukingiriza okubeera nga tubifuna ebizibu ebyo. Naye ku nkomo ya hadithi eyo wa min sayyi al-asqam aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, n'okubeera nga tusaba Allah atukingirize endwadde mbi, kubanga endwadde mbi nyingi mu nsi. Otunulira omuddu nga Allah yamugerera obulwadde wallahi nga mutuufu, nga naawe mutuufu mutima owulira nga mutuufu kigambo ki. Kati embeera bwekyo oyinza okusanga omuddu nga mutuufu ali omu kwabo Allah bageredde endwadde nga si nyangu. Kati enjogera y'abaana nga singa akoleki basinga afudde banaawe mbeera efana bwe nga balaba nti okufa kwe oba oli awo ayinza okuba nga alinga awonye. Naye nga ate obusiramu bwatuyigiriza omuntu wabeeranga mu mbeera nga kwegamba olaba nti kwegamba wotuukira ku accident egamba oba afe, waliwo eddwa gy'osaba ayi Allah nsaba ompa obulamu embeera gyendimu obulamu Allah obanga bwe bulungi gyendi nsaba Allah obeere onzisuusa oba obumpe nga bulungi. Naye bwekuba okufanga kwe kulungi Allah gyendi kola ki? So si kumala gakubawo bigambo bwotyo, kumala gakubawo bigambo baddu ba Allah. Olwaki? Kubanga gy'ogenda tokola ki? Tomanyiyo. So kati example mbadde ngeza kusika example nti omuliro guli wetusomako Allah bwatutegeeza wekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atugamba nti muvanga muswala okujjako nga mwekingiza ebintu bina mulimu ekigambo ekigamba nti abantu tebagenda kuggwaawo nti bayingidde mu muliro bakoze eki. Allah abawadde ekibonezo kyabwe bakoze eki, bafudde bawuddewo. La yamutu fiikum, kwegamba bagenda kubeera ku mbeera nga ddala mutuufu yakufunira ddala bibonerezo baddu ba Allah. Nga Allah subhanahu wa ta'ala watugamba kullama nadjat juludahum baddarnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Baddu ba Allah ebintu tebijja kuba byangu ku kiyama baddu ba Allah. Olweza embeera Allah zatutegeeza mu Qur'an, olweza embeera owekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zetusomesa tugende nga tugitegeera. Kubanga oluvannyuma okutegeera nti mugenda kubeera mbulamu nti omuntu wawo oba oli awo nja kutuuka embeera kwegamba ngimanyiire ng'abantu mwe ababeera wano mu ddungu musala mungi, naye abantu bagamba embeera twagimanyiira sana guli extremely hot gibe emyezi ndowooza ng'ena etaano tubaawo ne gutuoli naye twakola ki? Twamanyiira wallahi okitegedde. Naye ebyo tebigenda kubaawo ku nnaku lwekubaddu baawo. Olw'ebyo Allah byatutegeeza kati wulira etteeka lino oluvannyuma okutegeera etteeka liri nti muli bulamu bw'otugirawo bugambe omusajja singa afudde oba nawummula. Naye Allah ayongerako nga atukakasa nga atugamba nti buli abantu abagenda okubeera mu jahannam abo abantu bagenda okubeera mu muliro Allah jalla waala bw'obanga ayokebwa omuliro negugamba ne bavaako amaliba gaabwe nga bw'olaba abasajja abookya abantu mu bintu bababoda nolaba nti bye balikola ki bigwako. Naye Allah atugamba abantu abanaabeera eri mu tabu eyo Allah gitukingirire wallahi agituwonye. Amaliba eganaabanga gaggwako ku mibiri gy'abaddu Allah agamba ati baddalnahum tugenda kukola ki? Tugenda bazzaako juluda gaira, tugenda bawaki kigamba Allah agenda
kubazzaawo babeerenga tukifuna buli badde ba Allah kugamba ennyama eno bweneggwako kugamba gyogamba nti oba omuliro gubayinze oba oliawo kale bokyeza balake bagenda kusiiga baggwewo ate Allah agamba nti ate tugenda kukola ki tugenda bazzaako ennyama endala oba amaliba amalala olwaki liyadhuuku l'adhaab bafunire ddala ku bukawo bwaki obukawo bw'ebibonerezo Allah byategekera abantu abagenda okubeera mu kifo ekyo wekiibwa omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam kyatuyigiriza n'atugamba temuvanga mu swala zammwe okujjako nga mwekingiriza ebintu ebyo mwe muli n'ekigambo ekiyitibwa min adhaabi jahannam oba Allah akutaase ebintu by'omuliro oba jahannama omuliro gwonna okutwalizibwamu kubanga la khaira fiha teguli mukalungi nakamala Allah era n'emibiri gyaffe tewaliwo yadde sekondi n'emu gyogenda gamba nti kakati omuntu abaddeyo ebbanga kati alabika agenda akola ki agenda amanyiira wallahi tibiri badwa Allah n'olwensokyo olabanga owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamala okutegeera ebyo byonna n'atugamba nange omuliro gwa Allah mazima emibiri gyaffe miki minafu tegisobola kubeera nga gigumiikiriza ki embeera y'omuliro badwa Allah so badwa Allah embeera bwete bwegenda okutambula tusaba Allah jalla waala abirenga asatu akalabayo ebintu bibiri organize secretary simanyi budde buyimiridde butya obuli dakika munanga mu mbeera efaanako bwe tubadduba Allah ebintu bingi ebisomesebwa ku mbeera eyo n'ebyo bimumanyi naye byonna tuwunzika tugamba ayi Allah wekitiibwa tutaase tabbwe kubanga tetujja kubeera nga tusobola kubeera nga tugumiikiriza baddu Allah kubanga bo bennyini abali ku mbeera eyo Allah be yakwasa obuvunaanyizibwa okubeera nti abantu gye wandiise tokya nti Allah waliwo ebitonde ebyo bamalayika ab'amaanyi be yakwasa omulimu ga nti mwe mugenda okunkolera ku baddu abadde bali mu nsi nga bo balowooza nti baki bamaanyi bakiwagi abo Allah n'abakwasa omulimu gwa balinze akhiri kalimu oba olya waliwo babonerezebwa Allahu alamu naye nga balinze kubanga Allah aboogerako Allah agamba atya Sheikh Al-Qur'an waliwo ayi ndala Allah ayogera ku bitonde ebyo byakwasa obuvunaanyizibwa obwo ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum alaykum عليهم غراب مسلم لا يعصون الله ama ebitonde oba malaika ba Allah byateekawo okubeera nti bagenda kutukyaya abantu abagenda okubeera mu tabbu eyo ate nga Allah akutegeezezza obukambwe bwagwo n'obuzibu bwagwo nagamba kuliko ba malaika la ya'suna Allah ma amara tebajemera Allah kikwe kyabakoze ki kyababalagi bajja khudhuhu faghuluhu thumma aljahim salluhu kubanga Allah tulaze tebakola ki tebajema tekuliko sekondeke teri bino byolaba byaffe by'edduniya nti afande tusooka twogera afande teri kwegayirira bali kutekalya Allah khudhuhu faghuluhu thumma aljahim salluhu ate abantu abagenda okubeera muliro bagenda kuyingira muliro nga babasibya akanduuya eneyo aya weri Allah subhanahu wa ta'ala nga bwatugamba nti eri mu surat al-Haqqa thumma sheikh ayigamba etya thumma sab'una zira'an fasruquhu jitani nam Allah yatulaga kunjegereza kempisa akanduuya bagenda kuyingira mu muliro ogwo nga basibiddwa akanduuya naye nga enjegerezo Allah zayogerako sab'una zira'an fasruquhu zinaki
enzira nsanvu ba ekyo Sheikh engango nsanvu naye buli ensonga Allah jawe eri kunko innahu kana la yu'min billahi al-azim yalinga mu dunia ma la yubatafa ku bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala so badwa Allah atutase mbereyo kubanga embeera tegenda kubeera nyangu ekisembayo mu ebyo byonna yaddenga si kye kisembayo mu byonna wabula olw'obudde butulina embeera bwe neebayitirirako abantu abagenda okubeera mu mbeera eyo ey'omuliro bagenda kukowoola malayika ayitibwa malakul maliku ye malayika akulembedde ekibinja ky'abamalayika abakwasaganya ensonga zaki z'omuliro wanaada ya maliku yaqdi alayna rabbak qala innakum makithun wanada ya malik wanada ya malik yaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun alaykum assalam bagenda kowoola abantu bano bakowoole maliku gamba olwokuba nti shiddatul adhabu bano zigenda kubeera bingi baddu Allah byofumiitiriza ne byotasobola kufumiitiriza byo bijja kumbeera tajja kubanyangu naye bagenda mukoba mugambo ya maliku ye malayika wa Allah wekitiibwa akola ki akwasaganya ensonga z'omuliro n'ekibinja kya Allah kyamuwa wallahu alam Allah yasinga okumanya bagenda mugamba naye kola ki oba tusabire ku Allah subhanahu wa ta'ala aberenga yakda alayna rabbak akole ki Sheikh naam naye kinnaku agenda baddamu abagambe kugamba mungeri yokwegayirira mubeera embeera kugamba esusse kati balina kwogeraganya n'oyo gwe balaba mugana naye leera ki waliwo kakodyo konna abagambe mwebina innakum ebyo byonna mubyogedde mulajanye mukoze mutya naye kyemulina okutegeera muli baaki mugenda kubeera wano mu mbeera eno abadan esh mukyali wano ebbanga lyonna mugenda kubeera wano okujjako oyo Allah gwali basaasidde maaso eyo naye nga yo Allah gwali basaasidde ye muntu yava mu duniya alina shahada tagase ku Allah n'ekintu nga waliwo ebintu ebyatagala ng'omutonde ne waliwo ate abaddu bo nga togenda kubaawo nsonga makisuuna nga bo nga bagenda kubeerawo lubeerera na lubeerera nga tewaliwo kakodyo konna tewaliwo shafaa yonna egenda kubeera nti bannange mugende nga baawo bbanga lyonna emirembe gyonna Allah yasinga okumanya diddi la yamuutu ate kati yonga la yamuutu fiiha wala yahya ate Allah n'atugamba nti nno muteeka lyetulabye nti kulama nakujja juluda ate ebyo byonna bijja kubeera naye buli banaabalanga abafa ne bagwawo Allah ng'akola ki ng'ate abazzaako ennyama ne baddamu babeera fresh babeerawo bulungi liyadhuuqu esh olaba bagamba nti omubiri gusinga okuwulira obulungi kikyo Allah kyeyagamba baddalina kugamba omuliro egunayingira mu gundi oluliba ne lugwako awo ng'ate abuzaawo weewuliraki weewulira etteeka nabo lyebajjako sikiini eyo olususu olwo lusinga peyi okyobola bebakuba empisa esooka ku omwana omwezi tuka erimu towulira سمو الشيخ جزاك الله خير بارك الله فيك weba Sheikh mugano Umar okutwongera okutangaza ku nsonga eyo so baduba Allah jazakum Allah khair sala Allah ekitiibwa
atwongere okutegeera eddiini ye tugitegeere bulungi. Tusaba Allah w'ekitiibwa atuteeke embaddu abaagala eddiini yaabwe ku mutima. Allah atutaase embeera y'akabanda be, atuteeke al-ikhilaas bene nga tukalukula Allah subhanahu wa ta'ala. Tusaba Allah w'ekitiibwa atutaase embeera egenda okubaawo enzibu ku yawmul qiyama. Tusaba Allah w'ekitiibwa obulamu bwaffe obusigaddeyo bwe tutamanyi atuwangaaze nga tuli basiraamu abannamaddala. Essaawa esembayo Allah atutte nga tuli bakkiriza. W'ekitiibwa Allah tusaba akkirize. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.